I'm an advocate of love, speaking of love, positivity. Omukwano kimuli ekimulisa, ekimuli ekitalina kubutuka, era ekisaana okufukirira ku makya mututu n'ettubi. Omukwano kye kintu ekitagulika, ekintu ekisingayo omuwendo, era ekisingayo amaanyi. Omukwano lwaki omukwano ogunyola, abalala omukwano bagufuula, lwaki omukwano mugutunda, atalina dinaali tayagalwa. Ekintu Mukama kye yatonda tukigalabanja tukizanyisa, lwaki omukwano tuguwewula, abalala bakujja mu masika. Twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Omugaggano twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Omulungi n'omubi twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Obubi n'obuwanvu twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagala. Let's love one another. Nikikageza omukwano mugusibya kakokolo, mugubise mu bitaba by'omusaayi, ogwali omuyonjo omucyafu, omukwano gaguvulubanye. Wagala bali abalina class, nga batukula bulungi nga glass. Omukwano gubeera patient, tegulina discrimination. Yesu yatulekera mukwano, bwe yafa yalaga mukwano, n'ekitaawo okumutuwa mukwano, okutuwunyako yeena mukwano. Lwaki omukwano ogunyola, abalala omukwano bagufuula, lwaki omukwano mugutunda, atalina dinaali tayagalwa. Ekintu Mukama kye yatonda tukigalabanja tukizanyisa, lwaki omukwano tuguwewula, abalala bakujja mu masika. Twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Omugaggano twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Omulungi n'omubi twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Obubi n'obuwanvu twatondebwa kwagala era twatondebwa kwagalwa. Let's love one another. Jesus. Worlds. How did you get in? Now, Nando Richard and Prince, the husband to Cindy, yes, they became my friends. They became my friends, Dako. So when they became my friends, batwogera nembaga nemwe nonno nze nja kujja lumu mu firimu yammwe mwewuunye. So they were like, wow, Brian, mubaira temulina budde wa actinga. Yo nga bamanyi kedyo yange nga banda bambeera busy emikolo yimbawa ki. So they thought I could not really have that time. So not until we had this opportunity, Top TV, and they called me upon. It was during Corona last year. Pandemic, so 2020. Yes, that's when they called me upon. But it was new.
Ngamba why nza lwaki tegenda we banfunira. When did they put out that your character ey'okubeerawo tokola oyagadde akaana akawaka oyagaddemu n'omukazi okyankala nelinga tabbu? I mean, how did you feel? Ng'ovudde ku wano how did you feel ng'olaba your character gye bakuwadde? Because it's just like I told you, I do not I started acting nkyali muto, so kati kuva buto nkimanyi nti actor yenna asobola okukola kye bamuwadde. ekintu kyonna kye bakoya. Baatuwanga okuactinga nga gwe mutamiivu naye buli omu awaka akimanyi totamiire. Kale lwakwanze muze muto nali mutamiivu ebyaddala Engineer Brian omutusobedde kati mu buto ate ng'oli muto ate ng'obeera ng'otamiire. Ewaka twakolanga emyenge gya mirundi 3 kafa abakiga. Tulina omwenge gw'abakiga gwe bayita omulamba. Kati tulina tonto tukola ne kaseese tukola that kind of distillation. Kati awo nali mu kyalo, kati we naviira mu kyalo ne ndyoka nzija mu kibuga. Kati ate mu kibuga mami n'akola edduuka awo twabeerera ne mami. Kati nga edduuka eyo atundiramu ne bbiya. Kati ffe nga bbiya tumunywa tuyiwamu amazzi, agenda omutunda ng'atunda amazzi. Jesus Christ. Nga muyiwamu amazzi ne muzzaako akasaani bulungi nga tukazaako bulungi mutamiira onywa ku era ng'otamiira. takusanga n'agamba ng'otamidde n'akuba empi n'akuba. Ate naye yali mutamiivu munnaffe. Naye yali mutamiivu munnaffe. Nga tamanyi oba otamidde oba totamidde. Of course, oluusi akagereke lyali dduka ogaayo ka obiti n'olyayo ka ekereya. Naye nga kyava mu kyalo nga munywa omukyala. Omulamba nga ne kawalagi ke bayita kaseese ne tonto. What was the turning point? My turning point was I was watching someone. It was by Apostle Alex Mitala. By then, I was in S1, and that's the time I had shifted from my mom. I had gone to another new family because my mom was unable to take care of me by then. Yeah, so I saw Apostle. Yali ya relative, uncle wange, muganda wa taata wange. Kati I watched Apostle Alex Mitala on TV. N'agamba yali abulira n'agamba gwe mukatuliki gwandaba ku TV olwaleero njagala ondage ekyawandiikibwa ekigamba nti bw'otaafuuke mukatuliki togenda mu ggulu. Nange nkulaga ekyawandiikibwa ekigamba nti bw'otaayatule Kristo ng'omulokozi w'obulamu bwo togenda mu ggulu. Bw'onookindaga nja kufuuka mukatuliki ngende mu ggulu. Naye ng'ebbanga lyonna lye nasoma obukatuliki nga nasoma konfirimansiyo, nsoma kalimwezi, nsoma n'omugigi nga ngenda nfuuka na muzavveeri nga sikisomanga. Omuzavveeri y'atya nze sibitegere. Omuzavveeri ye mufaaga. Omuzavveeri ye mundoza ye mufaaza omuto, muweereza wa faaga. Bwotyo bw'ovuma ennaku zino. I was supposed to become a Zaverian. So, naye ng'ebbanga lyonna lye twasoma nga sisomangako nti bw'otaafuuke mukatuliki. Kati omusajja n'andaga ekyawandiikibwa mu Yokaana 3:3 n'andaga n'ekirala mu Baruumi 9:10. Engamba oke kati ekyo kyokka eky'obutagenda mu ggulu kyakutabula. Nali ndina mu ddiiro lya muzeeyi ndi mu kulongoosa. Engamba hihi kyokanyinza ogenda mu geyeena lwakuba ndi mu mukatuliki musoma Bible. Definitely bwe muba nga muli mu kusoma omugigi ne konfirimansiyo n'ebiki muba musoma. Of course wabaawo n'obutabo naye nga muba musoma Bible. Babawa ne Bayibuli. Simanyi gye bayita Bibiliya. So kakati ekyo kyokka kyankuba wala ne ngamba ekiba kibe kandokoke nalokokera ku TV Apostle Alex. Kati okuva olwo nesuubiza obutayiddamu kunywa mwenge
kuba okusinziira ku mbuulirayo ebikadde obireka kati wamanyi otya nti ebimu ku bibi gwe mwenge kubanga kiri onywa bunywa. Definitely wabiwuliranga abalokole baba babuulira ate kati fe abaana tukwata nnyo. I was in S1, I was in 14, 13, 12, 11. No, ffe twasoma tuli bakulu. I was 15 years. Okay. 15 years. So bwentyo nentandika obulokole kati okuva olwo siddanga mabega. Really? Just ku TV no era ne Katonda nga yakusportinzeeyo ye yakwerabira n'agamba n'okirabira na ku TV no what a blessing. Mukama munaye bw'ati bwe yakikola ate okuva olwo like kyewuunyisa nga bwe gambye nali mu birowoozo byange nali siinaamu nti ndifuuka omuyimbi nga sikiyina era kinene nnyo kye nali manyi nja kubeera kati kino ekya acting kati ekyo nakisuubira lwakuba nti natuuka ate I pulled out a bit naye okuyimba nali siri muyimbi nga siyimbanga nako. Natukane imagine ale twasooka kumanyira mu kuyimba ne tunakumanyira mu kuzannya okuzannya ate ne twewuunya nnyo. How was the outside world nga balaba ozannya bino ate bweru bakumanyi this Christian boy? I think oluusi kisinziira ne ku mpisa z'olina mu bantu so abasinga abamanyi tebandabye nnyo mu mpisa mbi. So kati onojjani era n'ozogera nti mbi. No, definitely kati nze tubeera mu bantu era naawe n'olaba nti kati bannayo oyo kyali empisa embi era n'omuntu gwesobola okugamba wano noga oyo ye bannange okitegeera naye nga definitely bw'obeera mu bantu ne balaba brand kaki omuntu ky'oli and then they see something you've produced ne balaba nga it's just an act, then they will have reasons to protect you. They'll have reasons to be like, it's just a movie, it's just a series, it's just a drama. Ennaku zino atulaba nnyo abavubukayo age nga baagala abakazi abakulu ekyo nkijje ne mu character y'omugutujja. What is about it? Definitely it's not good. It's not good. Naye okusinziira nti mu nsi yonna mubaamu challenges. I think we can call it one of the challenges it faces if abavubuka naddala ab'omulembe guno we have tulina we twatuuka ndowooza ffe bazadde baffe balagayamu abamu naddala abali mu uptown ti you think giving your child freedom is the way to go. Because it's the generation that you really that we are in. Omwana omuwa freedom, omwana akola kyakola, omwana toyina mutulugunya nnyo. Kale siga kutulugunya baana. Ye program ebaddewo wano bajja kundyamu amaaso nga naye my point is giving this child direction. A boy is supposed to be brought up amanye nti mukozi agenda kukolerera family, not in a way nti taata we bw'asaba omwana bw'asaba taata we daddi nze munaaye njagalayo omutwalo n'omuwa omutwalo, omwana ow'emyaka 10 omuwa omutwalo agenda kukozesa ki so omwana n'akula nga amanye nti balina kumpa muntu and then on the other hand oyinza obutanenya waliwo akula n'amanya kino byakumwa kyetumvirako kwagala bashuga mamizi bendowooza kati ate n'ekirala waliwo kati waliwo bano bootanenya nti akuze ne mami we kati naye amulabanga mami nedda akuze ne mami we paka mu bukulu n'atuuka nga kati ate waliwo bammami abakuza abalenzi ekyejo olw'okuba either ye mulenzi yekka gwazadde nga bulijjo yali akiyaayaanira n'azaalayo akalenzi n'akakuza ekyo kati nga buli kyekasaba kati ate bw'atakula na father figure eyo nayo nsonga era because me have gone through that ti nabeera ne mami emyaka kati we natuuka ogenda ewa uncle I found a different story. Nati wamanyira kubeera na musajja wrong. Mama ogenda okulaba omusajja okutekako amaanyi omusajja zenavi wa mami ffe nga tufuluma ekiro saawa
5 nga mami yeebase ne tuggulawo edduuka oluggi lw'edduuka ne tuzzaawo obuzza nga tetuluggadde ne mufuluma ne tugenda tulabe firimu kiro kirambe ne tukomawo ku makya 12 ne tuggula nozengeri yali omutamiivu so naye ewa anko ono omupya anko yagendanga n'anywa n'atamiira agenda ye yampa etteeka yenze nina omuggulira abalala bonna mu famire teri alina muggulira awo kakati akomyawo ssaawa 9-10 eyo gwakiro kati nga bw'otamuguumiikira wabweru ng'omulinde otulo tugenda kukwata kati otulo we tukwata bwakonkona abalala ne bamuggulira emiggo so it was a different story altogether. Nyina okkeera ku makya n'enjoza amamotoka nokkeera ku makya n'enjoza engoye za famire yonna ne maa nenzigolola ne maa nenjera ne maa nengenda ku hostel nenjirongoosa ate nga kutambuza bigere kuva Nsambya mpaka Kansanga n'okomawo naye akugyamu ekyejo kya mami ye nga yalyoka n'atuyamba bannange twandikufunye ffe you learned the hard way omanyi ngambanya abazadde anti omwana mugunjule gwe okusunga ensi bwe n'emugunjula kuba ensi egunjuza ttemu kati olaba senga mami wo teyakubitabita n'akuwulira what to do wantuse wa anko nga si bwe kiringa bwe kyali ate nno mami nno siga nti yambiitabita naye olw'okubanga wegambye we needed the father figure kati maama ayinza okwogera n'omunyooma ebintu ebimu ate nekira ebimu tasobola bikola tasobola bikugamba yajja kuyigiriza kyamanyi brani yoza ebintu naawe noyoza simula ennyumba byebiriwo tasobola kubanga taata nti kakati kakutwaleko mu ssamba ly'ebikajjo okitegeera oba nti katugende nkutende nkulage bwe tyabye bakola ssente it wasn't there natogeza kugamba nti no ebiseera ebisinga bano abaana naddala egi yammwe abaeninga nga bagadde sugar mummies nti babeera bakuziddwa single parent. Yes, it's part bwendowooza then nekyala okubeera nti tebabayigiriza kukola ssente n'abeera nga yamanyi kumugabirira paka that is very wrong. Bwe tuvelako ekyo kyayagala kuwasa abavubuka ekirungi kyayambi tubadde nga tuyimbirira Pastorson Bugembe netulaze omukazi tulinze kukyala wanjula mbaga webatuyite bituufu ye mukazi nga bakitabeera ate namulaba agamba ate nze omanyi mukwano gwange kati mukkiririzaamu nnyo buli kyayogera yagamba nti just oli yali ani oba yalina omulala gwe saalaba aleko olina omulala gw'otaalaba kakati kiki ekibaviirako at your age ekyayamba twalaba wano Pastor Josh yasetting example ennungi muvubuka muto n'awasa but kiki ekibasika ekibazima bawalabe mutalaba mutya buvunaanyizibwa bawala balina empisa embi bemulaba kati senga obuuziza nze direct kubanga era mmanyi nange ogenda mumaliriza owese ekkono zendi kubanga nze abalala simanyi naye nze ng'omu ebizibu byendabye ebizibu byensanze mu kunoonya omuwala ate tulekemu naawe okunoonya omuntu kyetaaga bizibu kizibu kiri awo era ndi wano okukusaba bw'oba oyinayo omuwala nga omwesiga mundete ndeka bayibuli egamba omusajja alaba omukyalo w'okuwasa afuna okuganja mu maaso ga Katonda tebamulabira ebyo byonna tubadde tuyitayo naye point eri bweti amazima amatuufu gali nti buli omu asanga challenges kati nze challenges zensanze oyinza okwesanga oli sizasanze oyinza okwesanga nga oli ye ayagala perfectionist kati nze nganze maama bw'oba olaba sori kati nze maama wange yali muyombi nnyo yali ayomba nnyo era nejje nalaga nensangayo maama wange naye nga muyombi nnyo kati nze obwongo bwange bwayingirwamu neetaaga omukazi toyomba bw'oba onooyomba nambanga bukyali
bwe mankukwana ngamba nti nze ndi muyombi oleke no nze nyina mikwano gyange abawala of course mulimu abayombi n'abatali bayombi naye nga mulimu wakati nze nkuzeekuzeemu nkuzeekuzeemu kati mbeera ne mukwano gwange n'olaba nti ono ye bannange muyombi just naturally talina kimuyombi kati gwe amazima ga Yesu agaddala ddala ngugambe katuve ku TV bwongobanga obudde bwange tebunnaggwayo No, what I'm talking about is abantu bembeera nabo. Me, I am so friendly by the way. Friendly nyonyo nti n'omuntu atandiyagadde kubeera kyali wange yamamaliriza afuuse kyali wange. So kati newemba wakwana sisooka kukwanirawo nga naakakulaba wena sooka fuuka kyali wange naye ndaba nga toliimu kuyomba n'ebirala of course ebitonotono byenjagala kati nkyaliwo kasita mukama ali mala nanzijukira Brian wana ndozo la tunamuza kubanga mmere tunakwogera ko bingi naye kadde katudde njokolera tino kuleka mwami Sebayigana ye abirenga akola kuna ku Sunday Christian Life Church Service jezirinya yesawemu eyesatu ekitundu nya kitundu ne tano kitundu kyebirala qualities bwanga izo gamba sagala muddugavu endala naye nyizo zoogera ano ne beeteekateeka ne batandika okutawanya okwecomposinga composing in that kind of stature just for me musange ngali wate kombe yefera mwamutuletera okuyomba atali muyande twala eri anyway mbadde Julia kumata 10 mpeera till Monday. Be blessed.